Ayebali tugume, kigambibwa nti olunaku lw’eggulo nga buwungedde, yaddukidde ku poliisi y’e Galamba ng’agamba nti waliwo abasirikale b’emmundu ababadde bamugoba. Okusinziira ku batuuze, omusirikale omukulu eyabaddewo yamuwadde woofiisi yeebake, wawula bwe bwatuuse mu ttumbi, yatandise okwagala okubuuka gwe munda mu kisenge kyabadde kiriraanyeewo era nga bw’atyo Osi eyategerekese eka erya Ogwal yasazeewo amusibire mu kaduukulu. Abasajja n'ajja n'abayingira mu ofiisi. Bw'ayingira mu ofiisi n'alinnya ekisenge n'agwa eri. Kati bw'agwa eri, omusirikale teyabaddewo, wabaddewo omukyala. Ekituufu kiri nti Osi era yamugudamizza. Nga wono ogamba nti ajje wakyamaani, siina wuyinza musuza, naye kamusindike ku poliisi. Wabula bugenze okukya, ng'ono alengejjera ku mulabba. Abatuuze obuzibu babutadde kubakulira poliisi okubajjako abasirikale ne babalekera omusirikale omu nga yakolanga Osi station ate nga mukyala we yakulira ebikwekweto. Osi bamuwa abasirikale bamuwe n'ebikozesebwa ku poliisi tusobole okufuna obuyambi. Agalamani pawa Galamba olunaku emukusuza nnaku satu tugenda kweyi wewuwe tulina okujja nga tuvayo n'abasirikale olunaku etasukka nnaku bbiri. Abasirikale abasinga yabajjo bajjudde ejjagala waliibwe bwe bugundi bumanyata bujjudde waki wano tebatuleeta wadde omusirikale n'omu. Bano bagamba nti obubbi weeyongedde mu kitundu olw'obutaba na bukuumi. Eyinza oba we babbi abatugomye ekyalo kino oba be babbi abatugomye eyo oba baalogebbwa nga kwekwetuga okw'omukama n'ayamba. Poliisi eriko kyetangaziza ku nsonga eno. Twagala obategeeza nti ne badde tekyakola nga poliisi wabula nga omwami ono gwaliye abadde akikozesa kusulamu naye ngebadde tekyakwekuba nga poliisi yaffe atikoze tetusubiramu muntu yenna. Ojjofuli abadde simusibe wabula ye muntu yeyasabye okumulyamu ku kintu ku kifo ekyo era n'asangibwa nga yekusakuka. Omulambo gujjidde okutwalibwa mu ggwanika e Mulago.